Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Haleluya haleluya aboluganda mukama waffe yeebazibwe mwasize mutya era mwasize mutya kansubire nti no fenna tuli bulungi weewaawo twebaza Yesu Kristo atukuma fenna sirwamanyi sirwabuyinza nero ekisangulumiza mukama weewaawo olunaku olwaleero ngenda kunsonyiwako tunjigiddemu audio olw'ensonga y'ekifo naye mukama abampeera omukisa mwenna nga tugenda mu maaso ga mukama olunaku olwaleero sooka okwebaza mukama atuyisiza mu wiiki ewedde n'atuyingiza mu wiiki endala sirwamwanyi sirwabuyinza naye olw'ekisangulumiza mukama omupya yenna nsanyusa okulaba nsaba ofuna akatebe ku mwanjo okafuna otya ng'osharinga okomentinga olikinga oluvannyuma n'osubscribinga olaba obubaka buba buliko mukama ajja kunkolera obulungi. Yes, oyinza okwebaza mumbejja wa Yesu ali kuki mumbejja wa Yesu tubeerawo n'okwegayirira tutambulira mu kigambo ky'olunaku then n'okwegayirira mu kigambo ekyo tubeerawo kati ng'olwaleero olw'Emmande olwokubiri netubeerawo n'obujulizi obwa heaven and hell olwokusatu olwokuna olwokutaano olw'omukaaga kiba kyekimu eky'olw'Emmande then olw'Saturday netubeerawo ne Bible reading olwa Sunday netubeerawo ne worshiping. Sinza mukama mu mwoyo ne mazima. Haleluya. So nyaniriza buli sekinomu yanirizaayo munno teweemaliza wekka tolya wekka emmere ya mukama esaasaanyizibwako buli muntu n'asobola okukola ki nakulyako. Yes, katuyite omwoyo omutukuvu tulaba olwaleero kikye tugenda okusomako. Omwoyo wa mukama taata tukukoola obulungi wange gyawe entegeera yaffe gyawe amagezi gaffe okyomamire tusooka okwebaza ku olunaku lwetutuusizaako tukwebaza ku lw'ekigambo kyo kyogenda okutumira olunaku olwaleero webale omutukuvu abatukuvu webale musumba omulungi taata tusaasire kubanga nti manyi totula wali kibi bonna tutambulidde mu kibi mukwano gwange saasire osonyiwe era twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tunaazibwa n'omusaayi gwe leka ekigambo kyo kigwe ku ttaka egimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amiina amiina haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda somako mu Yokaana essuula ya 5 ogenda kusomako gwe nga gwe okuva ku lunyiriri olwokuna naye nze wengenda otutandikira natandikira ku lunyiriri olw'omunaana naye twala akadde osomewo ekinyusi kyange kiri wano ku lunyiriri olw'omunaana kigamba bwe kiti Yesu n'amugamba nti golokoka weetikke ekitanda kyo otambule. Haleluya. Tulaba ng'omwami ono yali amaze ku kidiba emyaka 3. Haleluya. Emyaka 3. Makumi 3, yes, gye yali amazeewo naye ng'amazzi gano gabimba omwoyo wa mukama naka buli agendamu naawona ekirwadde ekikola ekimuluma. Kati omwami ono era Yesu Kristo bwe yatuuka yalaba nga yamubuuza n'amugamba nti siina nsuulamu. Haleluya. Naye Yesu ye n'amugamba nti golokoka weetikka ekitanda ky'otambule. Kati so abooluganda olunaku olwaleero nsaba tugolokoke twetikke ekitanda kyaffe tutambule. Haleluya. Ebirwadde ebibadde bituluma ebibadde bitusibye ebibadde kyonna kibeera ky'obadde oyitamu olwaleero tugenda kugolokoka twetikke ekitanda kyaffe tutambule. Tugenda kugolokoka ebizibu ebibadde bitulumba bisigale emabega mu linnya lya Yesu Kristo. Olunnya lw'omwenda nilugamba amangu ago omuntu n'aba mulamu neyeetikka ekitanda kye n'atambula. Naye olunaku olwo lwali lwa Ssabbiiti. Haleluya. Kati olunaku olwo lwe lw'olwaleero muganda wange luno lwe lunaku lwaffe olw'olwaleero tugenda okukaabirira Mukama ebibadde bitusiba ebibadde bitukwata ebibadde bitunafuya
mu buweereza ludda wa wonna wooli. Mukama olwaleero abitutekkoleko atuwanguzise. Mugane wange wobadde oggwamu essuubi toggwamu ssuubi. Mukama Katonda ali naffe, tasekererwa, tajeregerwa, tajoogebwa. Wulira ng'oleeta emmeeme yo mu maaso ga Mukama olwaleero, mwanjulire ensonga zo. Ozimanyi, nze ze simanyi ate ggwe ozimanyi. Haleluya. Ze simanyi ggwe ozimanyi. Mwanjulire ensonga zo. Tuleme okwewolereza, tuleme okugamba nti Mukama ngenda okwagala okukusaba ate nga ndaba olabika okooye. Mukama Katonda waffe tatukoowa. So wulira ng'oleeta emmeeme yo wa Mukama ng'omukoowoola olwaleero akusumulule ku mpengo y'omulisitaani kwabadde akusibye. Tinkoowoola Mukama mu mbeera eno gye mpitamu, laba nkukoola gy'onyambe Yesu, nzirukidde gy'oli Taata, simanyi kulwana, mukwano simanyi kuyomba, laba nziza onyambe. Walagawa malayika yamenya Yeriko, mbuuza walagawa malayika yamenya Misiri, gwe manyiga Yakobo, tigwe manyiga Dawudi Taata, kusabye golokoka onyambe otegulule emitego eginteganya. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tuze mu maaso g'omukwano gwange nga tukusinza tukutendereza. Osaanidde gw'omutukuvu abatukuvu, osaanidde gw'omwana gw'endiga, gulumizibwa okusinga ekirala kyonna. Ayi Katonda wange, tunaakusinzanga, tunaakutenderezanga. Yegwe Katonda eyaliwo era alibeerawo, yegwe asaanidde okusinzibwa mu baana baffe, osaanidde. Tukwebaza mukwano gwange Mukama Katonda omulamu, kubanga otuwadde ekirabo eky'obulamu. Si lwamanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Tukwebaza Mukama Taata gwe yatutwala mu kusaba okw'ennaku 14 Mukama Taata, nti olwaleero lwe tumaliriza. Ayi Katonda wange, weebale gwe atusobozeseza. Ayi Katonda wange, weebale omusumba omulungi, tegabadde maanyi gaffe, era tukkiriza Mukama Taata nti bingi byokozeeko Mukama Taata mu kusaba kuno n'okuseeba. Weebale omutukuvu w'abatukuvu ssebo. Taata tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, okuba omulamu Taata kyamagero. Taata bameka abafudde mukwano gwange, bameka abaziddwayo mu bokisi Mukama, bameka Mukama Taata abali e Uganda mu mokyale. Naye ffe tukuwadde ki ayi Kitaawe? Tetulina kye tukuwadde Katonda omulamu, tetulina kye tusobola kuwa wadde n'ekimu. Ayi Katonda wange, kyova olaba tuddukidde gy'oli ssebo wange, kyova olaba tukukaabirira omutonzi omulungi, oyimirire ku luuyi lwaffe. Twetaaga gwe Katonda omulamu, twetaaga gwe omusumba omulungi, otusaasire bwe tutambudde obubi. Taata kabaka w'abakabaka, otuwa omukka ne tulema n'okwebaza, otuwa ekyokulya ekyokunywa ne tulema okwebaza, abaana baffe obakuuma Mukama Taata ne tulema okwebaza, ku mirimu ogituwadde ne tulema okwebaza, otukozesezza eby'ensonga. Tukwebaza ku lw'obuweereza bwaffe Mukama Taata, tukwebaza omulungi wange gwe atusobozesa. Buli omu Mukama Taata gw'ogabirira data, gw'ogabirira wifi Mukama, era nzikiriza nti n'abo bonna Mukama Taata babadde bafunamu okukalubiriza Mukama Taata, ogenda gonza embeera Mukama. Yegwe Katonda eyagamba nti weebale, yegwe Katonda agamba kibe ne kiba. Tukwebaza mukwano gwange Taata, gwatumazisizzaako wiiki eri era ng'otuyingiza mu wiiki endala. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, tukomyewo gy'oli ssebo wange, fe abaana ab'endeemu mukwano gwange, nga twetaaga kubeerwako, twetaaga kisa kyo Taata, twetaaga maanyi go Mukama Taata. Katonda wange ssebo, ku lwa wiiki eno ssebo wange, tugiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Leka tukoleremu ebyo bye tulina okukolerwamu mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ayi Taata, tujja mu maaso go nga tetusaanidde kukulembera tukutuuka ku Namulondo yo. Tuyita omwoyo omutukuvu Taata okujja okutusaasira, otuwolereze ewa Dadi, jangu otuwoleze ewa Papa. Taata, ebyonoono bibadde bingi, naye ate watusuubiza n'ogamba ti ekibi kyaffe n'ekinaba nga kitwakadde nga bbandera emmyufu n'otunaaza n'olutukuza. Taata, ekibi tetusobola kukireka, naye ate gwe ogaba ekisa
ekireka ekibi. Tukusaba olwaleero tuleme okuddangamu mu kibi ekyo kye tubadde tuvuddemu, otutambulize mu butukuvu n'obutuukirivu. Ekibi ekibadde kitufugiramu Mukama Taata okitwambule. Emyoyo gy'ekibi egibadde gitulondoola mukwano gwange yamba twala. Yesu tukwonoona mu ngeri nnyingi. Gwe wakyogera Mukama Taata. Olumu tukikola nga ffe tumanyi tukoze kyabwa Katonda naye nga twonoonye maaso go. Kyova olaba tuwanise emikono gyaffe nga tukwegayirira otutaase otunaaze okuva ku lwezingero oluviiri lwaffe paka ku ntabo z'ebigere byaffe. Buli kaseera Mukama Taata tukuza ku musaalaba. Yesu tusaasire. Yegwe mubeezi gwe twetaaga olwaleero tunaaze n'omusaayi gwo. Twambaze ebyambalo ebyeru Mukama Taata, tutuwe ekisa ekibikuuma ekyeru kizibu okuuma Mukama, kubanga akantu katono bwe kati nga kikyusa kkala. Naye Mukama tuwe ekisa kitambulira mu butukuvu n'obutuukirivu. Ayi Katonda wange, tuvunnamye wooli nga tukuyita Mukama. Naaza buli kibi ekibadde mufe, obusungu, obujja, obukyayi, obutasonyiwa, emputtu, amalala, tukutya okwemulugunya kugenda tulemesa Mukama Taata eggulu. Naye olwaleero tukomyewo gy'oli, tukomyewo ffe abaana ab'endemu Mukama tukomeko. Webale Yesu, webale Kabaka w'abakabaka, nti otusaasidde. Webale gwe atunaaziza n'omusaayi gwo. Taata era tusaba tukowoola Omwoyo Omutukuvu alumiriza ekibi atuule mu nda zaffe Mukama Taata. Tuleme okudda mu kibi, ensi yaffe ereme okukola obubi. Taata Bannayuganda Mukama, ensi yonna Mukama Taata ekwonoona. Naye Taata tukowoola Omwoyo alumiriza ekibi, buli omu agende ng'amukomako, nga bw'aba akoze ekibi Mukama emukobako n'omugamba nedda kyokoze si kyabwa Katonda. Tukowoola gwe Omwoyo Omutukuvu, jangu otwale obufuzi mu ggwano, jangu otwale buli kyaffe, omubiri ogubadde gutusigula, omubiri ogubadde gutumalamu, olwaleero gutunaaze mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Weebala Omutukuvu w'abatukuvu, weebala Omusumba omulungi. Taata mu kaseera kano tujja mu maaso go nga tuyimusa abalwadde bonna Mukama Taata, nga bw'otusaasidde n'otunaaza n'omusaayi gwo. Taata ebiseera ebisinga embeera ze tuyitamu ze zituleetera okudda mu kibi. Olumu nga tolina kyakulya n'ogenda mu bwenzi, olumu nga tolina kyakulya n'ogenda mu bubbi, olumu nga tolina kyakulya. Kwegamba Mukama Taata, embeera ezo ezimu ze zituleetera Mukama Taata. Kyova olaba tuleese ensonga zaffe ez'amaanyi. Tuze kuteesa naawe watugamba mu gye tuteese ffembi. Omwana waba ateese wa dadi wabaawo okukkaanya. Taata olwaleero nsaba okukkaanya okuva gy'oli wakati wo n'abaana bo Mukama Taata. Tulinawo abalwadde ba sekoseero Mukama. Omusawo Yesu yakirabye yakyogedde, naye ate gwe Mukama oyogera ki? Tukwegayirira Katonda wange Omutukuvu w'abatukuvu ku lw'abaana abalwadde ba sekoseero, yamba osonyiwe otaase. Bwe kiba nga kirondoola kuva ku bajjajja b'abajjajjaffe Mukama Taata, omwoyo ogwo Taata tugugaana tuguteeka wansi w'ebigere ebyo Mukama. Yamba Omutukuvu w'abatukuvu, oyamba osonyiwe ku lw'abo abaana abalina obulwadde bwa sekoseero Mukama. Bwe kiba nga kiva gye kiva gyonna yonna Mukama Taata, tukumayo omuliro gwa Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Taata nnyimusa Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, abakyala Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, abali mu makomera Mukama Taata ag'omubiri n'ag'omwoyo Mukama, n'abaami Taata, bingi ebitusiba Mukama, bingi amakomera ge tubeeramu. Ayi Katonda wange, yimirira ku luuyi lwaffe, lwana n'ebyo ebirwana naffe. Ye gwe Katonda gwe twetaaga omubeezi otubeererewo. Ayi Kitange, olwanira ebyo ebitulwanyisa Mukama, ebibadde bituleetera okuva mu kisa kyo, bituleetera okubuzaabuzibwa Mukama. Bangi tebalina mirimu Mukama, bangi endwadde zituluma Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka, balala balwadde ba migongo, balala balwadde ba mannyo, balwadde ba bifuba Taata. Senyiga Mukama Taata ku lw'abakyala n'abaami Mukama, yamba owonye buli kirwadde ekibadde kimalamu, ekibadde kituzza emabega, ekibadde kitunafuya Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka. Kuba oluweereza Mukama Taata, buli omu waweerereza Mukama. Nyimusa basubscribe bange Mukama Taata, Kabaka w'abakabaka. Nyimusa abo Mukama Taata abatwala akadde ne bayimirira wamu nange Mukama Taata, balina embeera ze bayitamu. Ayi Katonda wange, yimirira ku luuyi lwa buli so kinoomu. Ayi Musumba omulungi, lwana n'ebyo
n'abalwanyisa bonna Mukama Taata ebituleetera okunafuwa mu ffe ebituleetera okuggwaamu amaanyi. Taata twambaza omusaayi gw'omwana gw'endiga twekweka gy'oli mukwano gwange tuggyeemu ebirwadde ebibadde bitulumba Mukama Taata nnyimusa omukyala Mukama Taata kabaka w'abakabaka Haneti Mukama Taata ng'alumizibwa ekirwadde Mukama Taata ekya puresha ate ng'akola Mukama Taata yimirira ku luuyi lwe teesa omutima gwe guteeke aleme okuvaamu Mukama Taata ekimumenya mu mutima gwe Mukama Taata okkakkanya puresha ye Mukama Taata gw'oyina amaanyi agwe tewali mwana wa muntu agayina okuleka gwe Katonda wakyesigaliza. Taata kyusa sitetasi ye Mukama kyusa sitetasi ye wamuli omukyala Mukama Taata kabaka w'abakabaka Mukama Taata wange omulungi yimirira ku luuyi lwe Mukama Taata alina obulwadde bwa asima bangi abalina asima Mukama Taata yimirira kibe yimirira Katonda omulamu Taata nnyimusaba Mukama Taata kabaka w'abakabaka balina ebirwadde bya ssenyiga Mukama Taata ebifuba ebiruma eby'omunda Taata kole kuba buli tali wonya Taata bangi bali mu bitanda Taata nnyimusaba nkuba kyeyo Yesu tukwetaaga ku lw'abankuba kyeyo twetaaga gwe Mukama kabaka w'abakabaka buli embeera gy'ayitamu Mukama omwayaaya n'akuweereze Mukama nga tafuna nakadde kakuweereza Yesu twetaaga kuleetawo enkwatagana wakati w'abakozi n'abakozesa Mukama Katonda wange Taata nnyimusa Mukama Taata kabaka w'abakabaka buli mwami amazeeko contract n'omukyala naye ng'akyakwatiddwa mu bisitaani yimirira Taata omuntu n'amala emyaka 67 taddangako waka kyonna ekibadde kyasiba Mukama Taata yimirira ku lw'omwami Alex Mukama Taata wamu n'abalala Mukama Taata basuubiza guno omwezi tudda waka guno omwezi naye buli kimu ne bagaana okibawa kolawo connection Mukama leetawo Mukama Taata enteeseganya n'ezi companies Mukama abakyala abali mu mayumba baagala kudda waka naye bababuzaabuza babatuma Mukama Taata kabaka w'abakabaka katuuka ekiseera ne babagamba beegulya ne tiketi naye ng'ate Mukama siba ebidago ebiwandiiko siwe bigamba Mukama omwana amazeeko contract Mukama buli kimu Mukama balina kimukolera dde waka kyonna ekisinye Mukama Taata abaana bo Mukama yimirira ku lw'abo abakyala bakooye betaaga okuwummula Taata abaami abalala Mukama Taata batuuka nga bamazeeko contract bakama baabo ne beefuula amasimu ne bagabajjako ne babatweka ne babatuukusa okubatulugunya Mukama Taata twekutte ku kirenge kyo yamba Katonda wange omulungi ani anaatuyamba bw'ota atuyambe tuddukidde gy'oli dadi Taata nnyimusa eggwanga lyange Uganda Mukama yimirira ku lw'eggwanga lyange emyoyo giba tekifugiramu gyonna Mukama Taata yimirira ku lw'abaweereza Mukama tukwonoona enkya n'eggulo tukola ebitali bya Bwakatonda leka Mukama Taata tutambulire butukuvu n'obutuukirivu ku lw'abeegayiriza enkukoowola otuyita okuyimirira mu bifo byaffe Mukama Taata ne twerabira abatume Mukama tetukyatambuza njira ey'akamukubo Mukama wagamba okomawo okukima ekkanisa etalina bbala wadde olufunyiro naye ffe tuyimiridde tutya Taata tukwetaaga omutungi tukwetaaga jangu ofuge Mukama tuyimusa bakama baffe Mukama leetawo Mukama Taata emirembe mu bo ebibadde ebirwadde Mukama Taata ebireeretera Mukama Taata kabaka w'abakabaka okubanga balowooleza ebintu ebitali bya Bwakatonda Mukama wonya ku lw'abakama baffe wonya ku lw'emirimu gyaffe yimirirawo Mukama Taata gwe watugamba nti oliwo emikisa emirimu gy'emikono gyaffe sente tugikola Mukama Taata n'emala n'eyita buyisi mu ngalo abalala bali mu ofiisi tebalina mirimu abalala bali waka banoonya emirimu tebagiraba gwe Katonda omulungi gwe twetaaga yimirira ku luuyi lwaffe tulwanirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata nga tujja gy'oli twekweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu abaana baffe Mukama tubakweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu bazeeyo okusoma Mukama Taata nga wiiki etandise omwoyo wa Mukama leetawo amagezi Mukama Taata gwe wawa Solomaani amagezi twetaaga amagezi mu baana baffe Taata twetaaga amagezi mu mirimu gyaffe mu bazadde Mukama Taata waliwo abaana abagenda okuligestalinga naye nga naye abazadde tebannafuna bisale by'amasomero Mukama kubeko eritali lwana n'ebyo ebirwana naffe
kwata engabo n'akagabo otulwanirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale kabaka wa bakabaka, weebale nti bwe tukusaba owulira. Tera tuyita omusayi gwe gutwetooloole, tuyita malayika Mikayiri okutulwanirira, egyo gyonna emyoyo egitusibidde mu makomera. Olwaleero tuvaayo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, ku lw'abo abaana abawambiddwa, buli so kinno omujja ateekeddwa awatali bwa Katonda. Mukama Taata, awatali awo waalina kubeera. Emyoyo egyambala bakama baffe tugikumako omuliro, emyoyo egyambala ensi yaffe tugikumako omuliro. Okulemererwa agalota ag'entiisa Mukama Taata, agalota ag'okulemera gonna tugakyomeka omuliro. Mukama, tetukyawulira kubeerwawo okwo. Taata, tubeera bakalu ensaawa yonna Mukama. Ebyo byonna ebibadde bireetawo Mukama Taata nga bwe tugenda okwebaka omubi yajja mu birooto byaffe, tubikumako omuliro. Tuyita malayika Mikayiri okubisalaasala, ebyo bikwata essaala zaffe Mukama Taata. Omwoyo waddire tumukumako omuliro, tugaana omwoyo waddire tugugaana mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo omutukuvu, weebale nti bwe tukusaba owulira Taata maamira mu buli sekinoomu Mukama Taata. Omulwadde awone, abatazaala bazaale Mukama. Ku lw'omukyala Pauline Mukama, leka omulabisa essanyu, omunaazeeko amaziga n'ennaku Taata. Bangi abalinga Pauline, bangi Mukama Taata, abalala basingoozi Mukama, banomunya kulaba Mukama. Aggulawo amaaso gaffe ag'omwoyo, abaami batulabe, abakyala tubalabe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Oli Katonda agamba kibe ne kiba. Taata, tukwebaza nti bwe tukusaba owulira, tukwebaza gwe addamu essaala zaffe, tukwebaza nti osumulula amakubo amasibe. Weebale Yesu, weebale kabaka wa bakabaka, weebale omusumba omulungi. Taata, twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, abaana baffe, eggwanga lyaffe, emirimu gyaffe, bakama baffe, buli kyaffe kyonna tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Fuga nga tuvaawo, ayi Katonda wange, lwana n'ebyo ebirwana naffe Mukama. Golokoka mukwano gwange, okwate ekitala Mukama, ebibadde bitulemesa byonna, amakubo gaffe Mukama. Wiiki eno tugiryonga gy'oli mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale kabaka wa bakabaka, weebale omusumba omulungi. Taata, wagamba emujjanga gye ndi musabe nga wemuti nti kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ya leero, tusonyiwe okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwe abatwonoona. Totutwala mu kkewa n'etwokole eri omu bisitaani, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Taata, obwakabaka obufuge mu ggwanga lyaffe, obwakabaka obufuge buli mu mwana waali, buli mwami waali, buli mukyala waali, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwayi Katonda n'okusa kimu eky'omwoyo omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Taata, ekisa kyo kitutambulireko, ekisa kyo kitukulemberemu, tugenda okwebaka, tugenda ku mirimu, tugenda wa wonna. Omwoyo wa Mukama, ekisa kyo kitubeerengako, ekyabazaala bazaale ku lw'ekisa kyo. Weebale Yesu, weebale kabaka wa bakabaka, weebale omusumba omulungi. Fuga nga tuvaawo, lungamya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano omupya. Teweerabira mukwano kusubscribinga, kulikinga, commentinga na kusharinga. Totya, bw'oba mupya era mbanja kulaba nange wanaayita ennaku 2 nja kujja nkukyolireko ewuwo mu linnya lya Yesu Kristo. Bw'oba olaba situuka mu nnaku 2 kitegeeza erinnya lyo ndisaakinze ne limbula. Komawo. Abanjagalire Yesu mbagala nnyo, naye nga Yesu Kristo yasinga okubaagala. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda, fuga Yesu Taata, fuga.